Nze bino byonkola omutima gulumwa, ndagawa wenkoma kubanga bibuzabuza. Tell me if you got no, no love for me, true love. Nze gwe gwe nasuubira, nate byokola sisuubira. Guno omutima gwososonkola, laba busomyo bwoyiwayiwa. Ebyaffe by'obukyama ne babimanya, ne babimanya nga biri personal. For me, I love you, I'm stick on you, I'm stick on you, unconditional. Bukambwe bulina okira kamini dada, bwe bukya nundika nze nawanyalisula. Nze bandya bantawanya esimu nesikwata, mutima nakuteresa kwe netutuula. Nze gwolowoleza obwenzi, sinze, sinze, sinze igwe yabitandika. Metanikira bongo keisam kumapesa. Let them fear. Olinga rangi, ontawanyiza, ontawanyiza obwongo, ontawanyiza ki? Kunonyeza, kunonyeza omutima, okulumiza byaki? Saba music etaga bana abalala bakulimba. Olinga Obulamu rangi. bwange gwensonga. Olinga rangi. Baby, gwansinga, bambi nkwetaaga. Bana abalala bakulimba. Olinga Obulamu rangi. bwange gwensonga. Olinga rangi. Baby, gwansinga. Nina kalabo kakaweta kange, ulinze mukazigo kange, boye nelola yange, nyumidde nnyo mu birangi byange. Njagala nze nawe baby twesige langi, wadde bakukwana mbalabe eyo bangi. Gwe nalonda yegwe gwe nasima mu bangi, gy'omu alibeerawo ebizibu nga bingi. Hey, baby, don't be very far away. Bwe makunyiziza musore, tutuule ensonga tuzigonjole, tutereze. Olindeka olibonzise, ow'ebiranje olibamenye, olindeka olibonzise, baby. MR Live oba ku Metan Club Bongo Live kwetuli, gwe mwana Katonda ali atugoberera on new number one channel kwetuli n'olwaleero. Wasuze otya? Wasiibye otya? Obulamu bukutambulira butya? Katonda akwagadde atya, gwe mwana Katonda ali eyo angoberera? We bali kutwagala, ka like kakola amakulu, ka comment kakola amakulu, ka share kabikolera ddala. Webale kuba kyakulabirako gye tuli, webale kutukuza, webale gumira nsobi zaffe entakera. Buli bwotugamba nti nedda, twongeremuko wano, tukwatemuko wano. Ekyo nno oba otuwadde mukisa. Kuggwe kiba kigambo bugambo, naye ate kuffe kiba kisana mukisa okwongera okukula n'okunywerera mu buweereza bwaffe. Ewatali ggwe tetulina ssuubi, era ewatali ggwe tetulina lugendo. Ekyobugagga ekisinga lyessuubi. Bw'oyita mu kubiraba n'obikomentingako n'obyagazisa abalala, naffe n'obitwagazisa, wadde nga ffe ababikola, otuwa essuubi eppya. Atalina ssuubi taba na bulamu. Buli bw'oba nga tokyalina ssuubi, buli kimu oba okiwaddeyo. So omukwano gwo gw'otuwa gutuwa essuubi. Nkomyewo nze nno ne number one artist wange. Ku side yo ayinza okuba omuyimbi ng'abayimbi abalala, ku side yo ayinza okuba omuyimbi akuyambye ennyo okuyita mu bulamu bw'ensi, oba omuyimbi atadde eddembe ku mmeeza yo. Nali ku side yange nze nno omulaba ng'emmunyeenye buli kadde mulisizza olugendo lwange olw'okuyimba, nga lwenjiraba ng'eyimba nange nfuna ne ŋŋamba, wano wenyonyogedde wayinza obutamala. Bw'aba yanyogedde bw'ati, naye kanyonyogere bwe nti. Njogera ku Vocal Soldier John Wule. Aka Uganda tukateeko. Ndowooza international, Vocal Soldier international. Aka Uganda mba nkukakkanyiza oba? Oba tozikakkanyiza kuba yensi yange. Naye ate olumu tusukkawo, kuba kati nze Nigeria eyo bakubya dda nnyo music wange, era radio 100.7.3 City FM Nigeria. Big up on yourself. Thank you for the love and support. John Wule. Yeah. You talented. Yeah, man. Mbyogera. Kitiibwa kya Mukama. Ya mbyatuza kamwana nga binvira ddala eri munda. Weewaawo. Tekiriko kubuuza, era omuntu yenna eyebuzaabuza nti wano omulembe guno waliwo omuntu asobola okuteeka wansi, aba yebuzaabuza era abatamanyi. Gwomu ku bantu abayimba ensi newummulamu, naye ga katuwummulemu bw'aba atandise okuyimba. Kituufu. Gwomu ku bantu abakola music. Ensi negamba nti ye akoze, n'olwaleero akoze. Era gw'omu ku bantu abawandiika, abantu bonna ne badduka balabe ki kyowandiise leero. Weewaawo. Gwe nga gwe omuntu, Ema. Katonda abuuza kubawuliriza, Katonda basiibulako, Katonda neeyanjula mu bigambo bibiri. Mbadde nsaba ombuulire kiki ekinkuinspiringa okuwandiika music wo nga tonnabuuza abantu basooke bamanye ekyo, then tweyongereko. Yeah, ekisooka nze eki inspiring to write my music, ebiseera ebisinga tugamba kiva nnyo ku feel eyo gye mba nina obudde obwo, kuba nze bwe mba sirina feel sisobola kuwandika luyimba, nga feel eyo njijja ku ntobo ya mutima gwange. Era ennyimba zange zonna ezisinga nze wandiisa nnyo nga nzijja ku ntobo ya mutima gwange, ne bwe guba mukwano, ne kuba kwagala mukyala, ne bwe kuba kucomplaininga. Ebiseera ebisinga ebintu ebyo mbijja ku mutima gwange. Weewaawo nga n'olumu nfunayo ku bakyali bange, mba ndi mu studio awo ne tugattamu ku birowoozo awo ne tukwasaganya mpola mpola, naye nga nsinga kukijja ku kiki kye mpulira. Bwe mba sikiwulira, ne bwe ŋŋamba nti kati obudde buno yingira ne Chameleone mu studio, nga nze sikiwulira, siyingira ne Chameleone mu studio. Mmala kukiwulira ne nyingira naye. Nze ennyimba zange zonna ezisinga mmala kuziwulira, ozikola nziwulirira ebbanga ddene, ate era siriwulira ku lunaku olwo lwennyini nnyini. Nze mba ngenda okukola oluyimba, nsa nodufuna mu birooto okumala emyezi nga 6, ng'oluyimba olwo ndufuna mu kirooto, nga ndufuna mu kirooto. Kati nga bala oluyimba lwa Sinze, oluyimba olwo nalufuna nnyo ku condition gye nali ndimu akaseera ako. Era akaseera ako sayimba luyimba lulala nnyo mu kaseera ako we nali ndi nnyo addictive ku biragalalagala. Sayimba nnyo nyimba nnyingi, nayimba oluyimba lumu baluyita Sinze, kuba akaseera ako lwe lwali lundi ku mutima, lwe lwali ndi ku mwoyo gwange, lwali ndi ne mu bwongo bwange akaseera ako. Kale nze nyimba nnyo feel, kyova nga nze ndwawo okutaata music, sitaata nnyo music. Era abawagizi bange munansonyiwa, naye nga this time ngenda tandika okubateera music omungi, kuba nyingi ennyimba zendowoozeza n'ennyimba nyingi eziri mu store kati. So John we, tugambe nti gwe oyimba kyoyitamu? Naye mba sikiyiseemu, naye nga kyekinzijidde ku mutima ogwo, naye mba ndabye bulamu bwa muntu. Nyinza okukyalako kati nga Rabongo mu maka go, bw'oba olinayo omukyala ne nkulaba engeri gye mweyisaamu, olumu enneeyisa eyo olumu esobola okunkwatako, oba nsobola okugitwalira awo nga bwe ngirabye, naye bwe nkwatako lazima nina ogiyimbako. Oyinza n'obutamanya nti nayimbye ku ggwe, naye ng'ate feel yange nagijje ku Rabongo na famire ye. Malowoozi ago gennyini gokozesezza ng'onnyonnyola ekikuwaliriza okuyimba ennyimba n'ekikupikaapika. Mbadde nsaba era ogakozesa obuuze kubawuliriza, ku bafaani bo abatugoberera, obeeyanjule n'obeeyanjulira, kuba lulinze yakwanjudde olwa excitement. Ya, abandaba, abampuliriza, mugamba mutya? Muli mutya? Kansubire muli bulungi. Yenze Vocal Soldier John Wule, teriyo mulala, ensi terina mulala okuggyako nze. Mwebale kubeera ku Rabongo Live. Musajja wange ono bulijjo abadde ampisamu eggaali awo tubeeko n'akantu ketukolayo, naddala nga ndaga abawagizi bange music mukola ntya, mujjawa, kijja kitya, nva kuki, mmala biseera ki nga nkola oluyimba. Weewaawo olunaku lwaleero endabiseeko ku Rabongo Live, tumenyeemenyemu byenkola mu music, mbikola ntya, era lwaki bwe mbikola. Gw'owulira ng'oluyimba lwange lwanjawulo ku lw'omuyimbi wo gwe gwowagira, lwaki gwe obiwulira nga ebyange byanjawulo? Tereera katebe, ogenda kuyiga ensonga yonna. Naawe omuyimbi omuto osobola okubeerako, kuba bingi byogenda okuyiga olwaleero luno. John Wule, ensonga tisibaba mu interview, naye buli lwenvayo neba mu interview mba nze kusomesa, mba nze kukwata ku myoyo gy'abantu, era nga bwemumanyira Bongo. Weewaawo. Gwe mwana Katonda ali eyo ku MR Live kwe bitandikira ne bisaasaana, ku MR Live kwe tubiteekerateekera, olwo n'ensi n'ebirya nga tebiri mu ttaka. Tuninga omwana omuto munnabitone ali eyo, tuninga gwe omuzadde alina omwana omuto ayagala okuyingira ebitone, muyite abe ku lusegere. Tetuwemula, tebikwasa nsonyi, wabula Bwe tujja ne microphone eriko label eno, tuba tuze kusomesa na kubitebya. Vocal Soldier. Ye papa. It's all about music. Mu career ya music, Yeah, man. mpayo ennyimba 5 ze wakayimba n'ogamba nti wadde zino endala nziroose, ne bwe naloota zino nawulira nga okuloota kwange at least nina kenkusenvuddeko akatinitini. Yeah. Kati waliwo oluyimba lwe bayita Sinze. Kati namba emu wange kacyanga ndootaloota nnyimba. Nayimba oluyimba olwo kugamba muziki wange ntera omuwuliriza emirundi emingi, naye nkenyini kale nempulira nga nkoyeemu, kale nga ndukoyeemu. Naye oluyimba olwa Sinze buli lwenduwulira, nze buli lwenduwulira bwe nti lupya mu nze. Nze bino byonkola omutima guluma, nagawa wenkoma kubanga bibuzabuza temifigana. No love for me, true love. Nze gwe gwe nasuubira, nate byokola sisuubira. Guno omutima gwososokola, laba busomyo byoyiwayiwa. Ebyaffe by'omukyama ne babimanya, ne babimanya nga biri personal. For me, I love you, I will stick on you, I will stick on you unconditional. Bugambe bulinukira kamini dada bebuja nondeka nze nawanyalisula zibanja bankubira esimu nesikwata mutima naguteresa gwe nentutuula nze gulowoleza obwenzi. Sinze, eh, eh, nzinze, nze sinze yegwe eyabitandika omusajja gwolowoleza obwengi. Sinze, eh, eh, nze sinze, sinze igwe eyabitandika. Ooh, i. Ekadde luba lupya. Buli kadde luba lupya olwa kwe nasinziira oduwandiika mu kaseera ako. Olumu. Then nawe oluyimba lwe bayita Sente. Yava n'okuki kali kamuli ka rosa kekamunyiiza n'agenda ye nookatya lunaku lumu bwe luti omusanguli gwansinga. Namwagalira mubwavu nga sina maali, nga tayagala muwe buli kye yeegomba. Namusuubiza nga sirina sente, nanonya sente zabula. Ulilalala. Nanonya sente zabula. Mama zabula. Nanonya sente zabula, awo niyijanga janga nanubi wange olwabasiguze nebijaga nanga mundabidekeyo amuŋambire nti sente nazifuna. Sente ii, sente ii, nze sente nazikuba kuba sente ii, egwe sente ii nemetaniki sente yazikuba kuba yamande. Sente. Yeah, sente nze kimanyi naye Rabongo wali ofu ebiseera byobaddeko wali oguddeko mu mukwano ogw'obwavu. Yala. Love eyo ey'obwavu eyayala. Ii, kati nze natuukako ekiseera nga n'omukazi mwekweka mu buliwo ne mu butali buliwo. Ndowooza okitegeera nti mwekweka mu buliwo ne ku ssimu mwekweka. Ne tuuka akaseera nga omukazi takyalinamu nnyo ssuubi nga nze, ate nze obulamu bwange n'amaanyi gange gonna nga tadde nnyo mu music, era nze music anfiiriza ebintu bingi nnyo naddala mu bulamu buno obwa bulijjo. Era akayimba ako aka Ssente nakayimba nnyo nga nkajja ku mukyala, era byali biseera bya Valentine nga tugenda mu Valentine. Omukyala eyanjabulira mu kaseera ako olwokuba nti nali simugulidde kamuli, ekintu ekyo kyankwatako nnyo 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 nekinnuma nnyo omutima, neŋŋamba e omuntu gw'omaze naye emyaka ebbanga ery'emyaka 6 asobola okukukyawa kubanga tomugulidde kamuli ku Valentine. Ekintu ekyo kyanyuma nnyo, era ze zimu ku nnyimba zange ezo zengamba nti ha onyimba luno oluyimba lunzijukiza ebintu bingi ate lunteeka wala ate nga nawuteekamu n'obwongo bungi nnyo. N'oluyimba lwe bayita Sirina Mulala olwo. Najeyo kubuluwa ku mukwano gwo kali akasuka nkasumeko nga mulimu obugambo buli obugonvu obuwumirira. Nsika ya katone sigamiko sika nkafaanani nkulabeko nga wayitirira oli mulungi wasukuluma kati yunkutubungu nkute bigere olinze matuutiko lumere. Come rescue me, a free fire, fire burning, yeah. Gwe gwe nina sirina mulala, gwe gwe nina sirina mulala, gwe gwe nina sirina mulala, a free fire, fire burning. Sina mulala tugamba terwali teruli so emotional gyendi, wabula ekisinga odunjagaza luli so emotional eri abantu benduyimbira. Kuba nze buli nkwata akazino nenyimba sirina mulala, n'abantu abasinga bakaba n'amazi, abantu abasinga bakaba amaziga. Kugamba nange oluyimba olwansukako simanyi lwaki bakaaba, nendabirawo ng'omuntu akaabye amaziga. Najje akabaluwa ku mukwano gwo kali akasuuka nkasomemu nga kalimu obugambo buli obulungi awagisika nga kalimu obugambo buli. Bwenyimba akayimba ako nemba nkayimbye ku stage, nemba nkayimbye mu kapera, nemba nkayimbye wantu wonna, buli gwemba nkayimbidde obwongo busobola kumujjira muntu oyo gwalina mu bulamu bwe, mu buzibu, mu bulungi, gwaddukirako namugamba muganda wange oba mukyala wange oba mwami wange oba mwana wange oba mukwano gwange, kino kyendimu gweka gwenna sirina mulala. Abantu abasinga balabirira nnyo mu kintu ky'omukwano, naye oluyimba olugazi nnyo olabongo oba olutunuulidde, kuba omuntu neoba nga oli mu kizibu mulimu omuntu ogwogamba nogamba muganda wange gwe gweka gwe nina sirina mulala, oba mumaze kakyova nga oluyimba olwo nti lwa mukwano, naye ate abantu omuntu baluwuliriza lutukesa ne lumuleeta amaziga, lumako byerumujjukiza bingi. Waliwo omuntu gwakabidde omukwano nga yeka gwalina talina mulala, waliwo omuntu gwakabidde ekizibu nga yeka gwalina talina mulala. Kugamba kale luyimba luli extraordinary. Kugamba oluyimba nga olwokuna baluyita gutuntumuke. Yeah man, microphone check 1 2, Vaka Soldier John Wule. I met a girl one night, she was so pretty like a new diamond. Nenfuna act inside. Yalina wakataketake naye nga maaso ge alinga asuza enjuba. Mama mama kunze kamugambe mama Linda, owedda ntudde wali nkukenga, njogedde n'omutima gwe mulonde. Oh oh yeah. She told me nti yandinjagadde naye byamutama. She told me nti ebyensonga nnyo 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 naye byamusala. Namugamba nkimanyi birumya, ebyomukwano birumya, naye gulawo ebipya mbilese. Gutuntumuke gutuntumuke nga ninawe mama, gutuntumuke gutuntumuke nyanyanya bagutimene kuipande gutuntumuke. Nina love ziringa bano ba azazi abakunyumiza nga nonsense, nze nakulaba omumwe n'ensi ngezaako ndi right. My love was built on the rock of lies, so pretty like a stars in the night. I'm the candle, please be the light of my life, yeah. I met her go one night, she was so pretty like a new diamond. Nenfuna act inside. Akayimba ako gutuntumuke nakayimba nali nguddeko ko mukwano ogwewala. Nali ngenzeko eyo ejjinja eyo, manye ejjinja bantu bange nnyo mbabeeramu nnyo, abasoga abo mukodeeyo bantu bange nnyo, bawagizi bange. Nali ngenzeyo ko nensangayo ko omukyala yali musoga biseera byemabegako, kyova nga gambye nti nze music wange mujja nnyo ku feel neyebasiya kati. Kati nze oluyimba lwa gutuntumuke nakaluyimba luyimba lupya mu nnyimba zange, naye nga ate nalufuna emyaka 5 emabega nga ndujja Ku muwala oyo gwe nafallinga naye in love e Busoga eyo, nga tugenze Busoga, twali tugenze Busoga eyo ne da agent oyo muganda wange akulukuta, gye nafallinga in love n'omuwala oyo. Nze nali sirangako muwala wa mulembe guno gwe tuliko, afukamira, eyebaza, ali decent. Kati omuwala oyo bwe namusanga ne mulaba, yeyanvirako okuyimba oluyimba ogutuntumuka, kuba nali nkyali muvubuka nnyo oyo ow'emyaka 18, myaka 17, 19. Omuvubuka oyo nafallinga mangu nnyo n'omuwala oyo olw'empisa ze. Era okuva ku olwo nze njagala nnyo omukazi alina empisa n'alina ebirowoozo ebibaako kye binyongerayo. Ensonga ki nayimba oluyimba olwa Gutuntumuke olwo lwakuna. Oluyimba nga olwokutaano abantu abasinga tebalumanyi, naye baluyita Wamalayo. Woo, Vocal Soldier alongside Rabongo Live. Still in the live session, a cappella style. Yeah, man. Mu birooto gwendaba ayaka ng'enjuba, amiza amanguta anananananagiza. Mu birooto gwendaba ankaabya nga baby, amiza amanguta anananananagiza. Wamalayo mu byokola, mutima gwange wagwefuga, n'abasajja bakwegomba, ate abakyala bobekuba. Nekiro nze si kyebaka, ndowooza nkugwe yalungibwa. Ah, ah. Baby anintaza, nahitaji mutandao, mtandao kwa mapenzi, chimuli cha rozo wechisa. I, baby nyamba sifa ye ananunga asetufa ye. True love session, reggae music iri fire burning. Sefa ye. Anenunga asetufa ye. True love burning high, high and high. I sifa ye anenunga asetufa ye. True love burning high. Avoko soldier, yeah. Mu birooto gwendaba ayaga ng'enjuba, amiza amanguta anananananagiza. Mu birooto gwendaba anjaga ng'enjuba, ah, ah, eh, eh. Anananananagiza. Oluyimba olwo nalwagala nnyo kuba lwe luyimba nze ye video yange gye nasooka okukola nga John Wule. Nagikola nina emyaka 16. Video yange gye nasooka okukola mu bulamu bwange, naye yambonyaabonya nnyo kuba nginako story ennene nnyo. Ate nga omanyi nti project yo esoose mu buli mbeera eba nnyo mu byafaayo byo, kuba bingi nnyo byoba olabye ebirungi n'ebibi ku project eyo esooka. Kati nze gwe mulundi gwe gwasooka okukwata video, kuba mu bulamu bwange nze nasooka okwekwatira video. Waliwo musajja wange bamuyitanga Dauda, yanyambako. Video twagikwatira 50,000. Dauda yampayo 30,000, nange nenonyayo 20,000 netugawa guy bamuyitanga Chano Tilta, yankwata video eyo, Chano Isaac. Naye ekiginteekesawo mu nyimba ezettaano nti lwe luyimba olwantuusa wano wendi, lwandaga nayiga ebintu bingi nnyo mu musically, naluyigirako ebintu bingi. Ye video yange yasooka. Nze gwe mulundi ogwasooka okutambula nga video ngikwatira ku boda, nga tutambulira ku boda buli we tulaga wonna, nga tugendayo ku boda ate nga wala byali biwanvu. Nze zimu ku inspiration song zange zeŋŋamba nti oyo wamalayo ye yakola bino byonna, siina mulala, sente sinzi yenze, gutuntumuke, byonna wamalayo yabikola. On your number one channel tukutusaako abantu bwe bati, naye waggulu wa byonna tuba twagala oyongere okumanya crafts zaabwe bazitetenkanya batya. Kiba kya bbeera, kiba kya muwendo akaseera nga kano kawa abantu nga bano, kubanga ndowooza Katonda kyatubanja kyokka. Nze nzikiriza nti kati omulembe gwa kusembereza TV zaffe ku masimu. Zino ennene ennyo ezaabanga mu madiiro zirina omulimu gwazo, naye ate ne zino ez'omu masimu nazo zirina omulimu gwazo. Zonna tuziwe ekitiibwa, wadde nga zino ez'omu masimu bwe tuzandolinga obubi ate zandireeta obulabe. Bwe tuyita mu mboozi nga zino eziri inspiring, ezi-inspiring ezikwata ku mutima, tulongoosa amasimu gaffe ago oba ttivi zaffe ezo ez'omu masimu. Kye tweyama okukola. Vocal Soldier, waliwo omuntu ali eyo eyandigaye nti nze nina ekivvulu, oli writer? Yeah, ndi writer, lwakuba nti kugamba mpandikira nnyo abantu, naye kugamba nze kivula nga bagamba nti erinnya tebalikolere oba ba aninga li aninge. Kati nze bannyo bempandikidde music, naye saagala naboogerako, sibyogera nako. Ate era nze siri nnyo nti oba nti omuntu ajje ampeyo akasente muwandikire. Ebiseera ebisinga mpandika lwa kusiima, oba kale naye nga nti nsiimye gundi ampeyo 2 million muwandikire oluyimba, naye nga siri nnyo muwandiisi wa commercial. Just njagaliza bwagaliza one love nakwagaliza ggwanga lyange. Temutya nnyo nti John Wule angenda kujja ansa 5 million ampandikire oluyimba olutalivaawo myaka 40 mu maaso. Aa, oyinza nokujja netunyumyamu emboozi emu bbiri netusiimagana netutambula studio netiki, yeah. Omuntu ali alina show, waliwo ali e Dubai yandyagadde okutwalako e Dubai okuwa show, waliwo ali e Masaka, waliwo ali e Jinja, waliwo ali e UK, waliwo ali mu America, waliwo ali e Canada, waliwo ali e Kitugumu, waliwo ali e Rwanda. Enamba yesimu? Kituufu, era buli muntu ali eyo nga yandyagadde okozesako ku maloboozi gange ku mukolo gwe oba ku show ye, asobola okuba ku namba yange eno eri 0702 64 98 59, 0702 64 98 59, for any performance obanga eri international, global, local, national, regional, zonal, osobola okunfunako enamba 0702 64 98 59. Ah, ku collabo zewakakola so far, nyimba ki zogamba nti collabo eno neeno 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 zankola bulungi nnyo? Kati collabo zenakakola nezinkola bulungi, ndowooza era siri muyimbi nnyo wa collabo. Ninayo collabo ndowooza nga era nga ndowooza nga bbiri ezisinze zonna mbadde nga chorus bad. Nyimba ezisinga zonna zenyimbidde ku bantu mbadde nga chorus bad. Kati collabo ninawo collabo yasinze, yali yanjawulo nga bwe nagamba nti akayimba, kuba akayimba ako nasooka nenkayimba bwomu mu solo mix yange, then bwe nagwa ku mukwano gwange bamwita Fefe Busi, Fefe nangamba akayimba ako kalungi, lwaki siteekako nange nemba siteekamu nange nembaako ettafaali lyenkateekako eryenjawulo. Fefe musajja ayimba bulungi ate wa mutima mulungi, neŋŋamba ate osindisa sitami, netugenda mu studio netukola remix eyo yasinze, remix sinze. Fefe yateekamu amaloboozi era oluyimba olwo lwanyuma nnyo, ate lwayongera kugyayo makulu gekyo kye nalina nga ennyimbako. Fefe Busi, FBM boss, webale nnyo for the love and support. Mpozi ne mu luyimba lwaffe twakola olwankwetaaga era yayimba chorus. Enkwetaaga era nali chorus bad. Abantu nga bakwagala nnyo nga yayimba verses. Bambi nkwetaaga, bano abalala bakulimba, mu bulamu bwange gw'ensonga, baby ye gwasinga. Ah, ya oluyimba olwo by the way kati ate mu chorus bad, kati ate by the way nti mu collabo ne chorus band ate Labongo gwe wandaga ensi, lwakuba nti ebiseera bidduka, ebintu ebyo nga omanyi Abafirika ne babyerabira. Oluyimba olwo lwankwetaaga ate lwe luyimba lwange lwe nasooka okuyimba n'omuntu kacyanga mbeerawo obulamu bwange bwonna. Oluyimba olwasooka okundaga abantu nti nsobola okuyimbako n'omuntu omulala nga siyimbye nzekka. Kuba bwe nava ku luyimba lwa nkwetaaga nga chorus bad, naddamu kuluyimba lwa kuyimba luyimba lwa Da Agent lweta Nzuno eno. Ndowooza walaba enkyukakyuka ate muneegi wanteerawo mu kutandika. Luyimbe mukko. Obulidde wamu nange, aha, nzuuneno. Waliwo kyenjagala nkugambe, aha, nzuuneno. Tata ne mama bakuntumye, hey. Nze olwaleero nkutwala, ye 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 ye. Obulidde wamu nange, aha, nzuuneno. Waliwo kyenjagala nkugambe, ye ye ye. Kayimba kankola bulungi nnyo. Bwe nava mu kayimbako aka nkwetaaga, ate ne agent naye nandabamu ekyakabi nga awulidde kayimba ka kankwetaaga. Era tetwakoma okwo ne agent, ne twezulamu ate era omulamu omulala nga abooluganda, ne tukola era akayimba ka bakayita Dire. Wadde nga waliwo dire, nkusabye ogume, wejje ku pressure, ajja kutuusa ku ntiko. Wadde nga waliwo dire, nkusabye ogume, wejje ku pressure, ajja kutuusa ku ntiko. Kati ze nyimba zenakola nga chorus band. By the way, era bananyini nyimba ezo munansonyiwa, kuba nze olumu ntuuka ne kusiza ate nendalukirako nenzimba namu ate abantu ne bazanyiriza nnyo, kuba by the way they were a masterpiece and still now a masterpiece. Nyimba zakabi nnyo, ate zaali zakabi, ate nga era ziriba zakabi bbanga lyonna. Enyimba ssatu. Kati mpozi waliwo akayimba akapya ke twakoze ne muganda wange Fixon Magina, bakayita Mayibe. Njaka nze ndowooza zezo collabo zenina bbiri, ne mu nyimba zena bakola sibad nyimba ssatu. Ze project ttaano John Kacyanga ayimba zyakenyigamu n'abantu ezi officially out. Bungi obulala obujja bunyimbye n'abantu, kuba nayo kendeeta nga ndi ne Jamie Culture, n'oluyimba lwendeeta nga ne Sama Soja. Ate era mukama wange naawe, engeri project gyenkulabamu, gyolimu eyakyayita eyo, erinayo akayimba osobola okugjako ku ofisi zaffe awo. Ntera okukolako ne Felix Pro oyo ne Chemical Naisa Pirate. Osobola ofunayo gofunayo kwabo netukolayo akantu nga kakwatagana ku mulamu gwaffe guno ogw'abaana, kuba ogukoze bulungi okuyamba ku baana abo. Blessings, Mukama akwongera omukisa, muganda wange. Ku MR Live kwe tubadde era kwe tuli. Gwe mwana Katonda ali eyo, goberera omuyimbi wo gw'alina ebivulu bookings, tumukusembereza. Ba broker bayitiridde, babrokinga buli kimu. Bwe tuleeta abantu nga bano, ofuna direct contact. Ensi bwe yadda awo, tulatunda n'ensi yange weeraba.